abatabazi nkola bajjajjaffe bonna abakulu b'ebika okudda mu kukangakanga Buganda ne twogerako ng'Abaganda batandika okutuwamba era tukwako kino kigambo kyonna kibakwogera mu nsi muno ng'Omuganda kirabika olubiri lwaffe ne Bulanga empambe kirabika n'Obwakabaka buwambe Kabaka Kintu bwe yarajja mu nsi muno Obwakabaka yaleka buleke Kabaka Kintu bw'aleka Obwakabaka zize ku nnyanja ya Mwanga ennyanja yasimibwa yawangibwa obuwangibwa gye bawanga empange zize nnanga ndi mulanzi ate ndi Musa musookerwa Kintu Obwakabaka yalekawo buleke Kintu bw'alekawo Obwakabaka olwaleero Abaganda ne bavuna nti Kabaka aluwa ne bagamba nti temwogera nti obayogera n'omuno yeddagala twagala tumanye abakulu b'ebika baffe tebasite bakyasobola kwogera mu Buganda bamafiya Buganda bagiwamba ebintu byaffe mu Buganda ng'ennyanja eno kwendi byonna etundiddwa abantu wonna batuuzeewo buli awali ebyobuwangwa wonna watundiddwa buli awali ebyobuwangwa n'ennono wonna watundiddwa n'olwekyo bassebo ne bannyabo ekisinza okunnuma be basajja abali emmengo bamafiya abali emmengo abazze okulaba nti bali ku Baganda batulugunya nkoowola Kabaka Kintu gy'oli Obwakabaka Kintu yabulekawo bwadda ku lubereberye bwe luddayo ku lubereberye bassebo ne bannyawo kitegeeza nti essaawa etuuse tuli bawambe tusobola kwogera batuyita mitimbagano basimbula basama abataka mutudde mwebase tugenda kubundabunda ng'Abaganda mu nsi yaffe nammwe Abaganda musirisa muganja okwogera ekigambo kyonna buli Muganda waali yenna akankana yeeraliikirira mundu mutamula nti Buganda eri masaŋŋanzira temula nti Abaganda mugenda kufuka emmobaze mu nsi muno n'olwekyo nze nzize jjajja Kabaka Buganda jjajja ku ludda ne Walusi nannyini nsi yekindesobolo ku nnyanja nga Ssaabagezi Kidde James ow'okundeeba okukola akabonero kano katuzze okukola olwaleero kwe kusaba essaala nga nsaba kiwanuka k'owalula ensi eno unula tuve mu buwambe nga nsaba jjajja Muwanga yawanga ennyanja eno nga nkusaba oveeyo tuli mu kaseera kazibu nga Buganda nga nsaba wannema nga bw'asindika omwana wo n'ava essese najja anunula ensi eno naffe twagala tuve mu buwambe bwe tulimu olwaleero tetukyasobola kwogera kigambo kyonna mu Buganda ng'Abaganda n'olwekyo bassebo ne bannyabo nga nsaba Musa musookerwa nga nsaba Kintu Musa yatuma abaana ba Isirayiri n'ajja kutaasa abaana ba Isirayiri nange nzize ku nnyanja eno olwaleero nga nzize okutaasa Obuganda obuwambe obutakyakkiriza kwogera nga bamafiya bali emmengo bw'ovaayo n'olwogera nti bakukwata njagala munkwate enkya mu ntwala eruzira nze njagala munkwate tubuuza Kabaka oba mufu oba si mufu katumwogereko oba mufu oba si mufu katumwogereko gw'okamwenda toogera nga baddira ebifaananyi ebiri feeke babiwadde abo bannayuganda tukano twagala eddoboozi lye liveeyo lyogere nga munga ntemwogera nze muntwala eruzira naye ndibafuukira ejjembe n'olwekyo bassebo ne manyawo tubabuulira guno omuggo gw'enkutte olwaleero luno lwe lutabaalo nga luzze okununula ensi eno Buganda n'eggwanga laffe Uganda tugenda kufuuka emmombaze mu nsi muno bino si bya bufuzi si bya mawanga byendimu abasajja abasoga balwani Obwakabaka bwaffe ne babununula naye naffe tuli bawamba olwaleero n'olwekyo omuggo guno gwengenda okuba olwaleero gwengenda okuba guno omuggo guno lutabaalo lwenina olwaleero saagala bantu bankangakanga n'olwekyo jjajja Muwanga jjajja Kiwanuka Obwakabaka obwa Kintu Obwakabaka badda ku lubereberye Kabaka oba wali bataliiwo abalangira n'abambejja we bali mwabalangira n'abambejja mwebasi n'olwekyo nze Ssaabagezi Kidde James bambira ndi mulalu sibangako mulalu nze sinywa mwenge sinywata kitamiiza kyonna n'olwekyo bassaba ne bannyabo ngenda okukyuka abalangira n'abambejja mwenna abali wano abazaana b'Obwakabaka mwenna Buganda mpambe ngenda okukyuka Musa nkwate olutabaalo otabaalo ngenda okukyuka olwaleero ngenda okukyuka bwenti ogwo mulundi gumu mulundi ebiri mulundi esatu
nyabo ogwanga kuwedde abaganda muve mutulo kabaka wali oba taliiwo tulina okwogera ng'abaganda abalangira n'abambejja weebali ne kabaka ow'olubereberye wali bw'abaawo byonna weebiri n'olwekyo kabaka oba wali bataliiwo so wate tugenda okwogerako lwaki mufuuka abafere mmengaawo ate ke n'abalumba ne ndumira abaganda nja balumba mmwe n'olwekyo nkubye omuggo okununula abaganda nga Musa bwe yanunula Abayisirayiri nga bajja mu nsi ensuubize Musa yanunula Abayisirayiri nga bajja mu nsi ensuubize nkowola jjajja Muwanga nkowola jjajja Kiwanuka nkowola jjajja Mukasa nkowola jjajja Mukasa nkowola Kiwanuka nkowola jjajja Wannema nkowola jjajja Musisi nkowola jjajja Mukasa nunula ensi eno nunula eggwanga lino Buganda liwambe gyawambiwa bamafiya mwebale nnyo mwebalire ddala basebo ne bannyabo aleeteyo genda Uganda bagulira kuseneza omufu nga tegera kakiiko kayimiridde kati ani tuwezala ani agenda obeera kyama njagala butunyonyola abaana agenda okwayomba gyabali omutego omuwalabu akakiiko okuva ku kyeyamaani ng'emwakalonze. Okay, Kukachiko, I stand in as the chairperson together Ngankoreagana era ne documentation byonna. And then we have mobilizers in the Kachiko. That is Kachiko I mean the mobilizer is Big Joe. Big Joe. Nyimbu Big Joe twezala. abateeka abantu batalina visa mu kakiiko gwe temutufula basiru namwate tetugenda kulya abantu visa ku manyi obuzibu obuliyo I think the most annoying part is that everyone here wants to be something oshitegeera tetusobola kukolagana nga community nga buli mwe ayagala kuba munne oshitegeera nga community tulina okustandinga wamu ne tutumaliriza kino tumanyi so and so cannot do this, so and so cannot do this. Things don't work like that. Madam Ashiri waliwo sente meka 28 Mwonge is the PR, let's say yagenda okubanga asasanya amawulire oshitegeera all the money has to be written and it has to be followed up by Irene oshitegeera Arenga puli nawuja kumbuno Irene yatuteseneza abadde wansi wa piro. That's the problem, Dennis. Everyone mugenda mulisa sente, you know. Ate simu ina mugenda mulisa sente. Echira yani alina simu y'omugenzi ani atute simu. But I want to tell you something, Mulekina who this social media and bashing people with no knowledge. Akakiiko nga tekalimu Mr. Henry Muwonge yabakwata se. No one is being paid for anything. Bana bantu bakira okugera mu audio bagire mu video tubalabe. Kyonna kyekiri nedda baleke. Oshitegeera. Beno simu y'omugenzi ani agenda. Bane basaba okubagamba kintu kimu. Then don't use this as a platform for anything. Actually, they know more number. They know what to clarify and tell you this. Actually, but if you want people to give us a helping hand, if you really want abantu bange bagenda okusonda sente era we baba balina questions bababuuza muba mulina ozidda mudano bayita embizi. Abantu bali mu kubuuza baagala 20M waliwo sente. But I want to tell you something. You give people respect and give people appreciation on what they are doing. Ashiri wama tubuulire ku 20M muyinawo mmeka? Yogera nikubuuza simu y'omugenzi ani agina yabadde ku sente. Eziriyo abatali mbizire 20M. No, actually waliwo sente mmeka? Ku 20M muyinawo mmeka kye tubuuza ddi? Twagala balance gwe twagala gwe tulina okusonda. N'agirina yabaddeko sente. Tumanyi nti toka tusonda sente wesize ezibulayo. Okitegeera. The money that is already here is that we need more 20, but there is money, but yeah. More 20. How much do you
Deno soko ulirize. Mujja kwesondera. Ale banaenze kati mbaze badde temunayogera simu y'omugenzi eriwe yabaddeko sente eriko sente nawulirako mbu ku simu ekwaddeko miliyoni 18 ez'omugenzi ani azirina kankuma mu video bazituwe okay kati okay kati kanjogere very diplomatic mwana so muntu agenda kuga number 1 kwina abantu abalina personal information nga baba kumenyedde mulimu Ashiri mulimu Big John nani omulala galufuna sente odamu kwogera ku Big John wabula Big John ayagala abafu bannaye batuulize Sadamani okay mulimu enule chikulo tesoko community ngabakadama tu Betwagala Henry tinikire ali pakisakadama katalisakadama nabakazi wanga kadamu ya twatwasamira nenda kanjala sada yabayogera haya maji todamu ko temuddamu kutumanyira bisikire ebyo bakazi bamwe nga bakadama yalwalidde nga sikadama tinga sikadama sende mwandizingewo yasamirira nyi mutubuze ibuza balina information mwabali ebweru musobola okusonda wadde omutwalo gwe Dubai kyekizibu kyebivubuka bya Dubai byetwalamu ng'ebiina amagezi mbalajava mu bakadama nasoka bakadama bemusookerako okuddukira nkugambye balina mu inbox zaabwe babakwana bebasookerako okuddukirira nga bafunye ebizibu tebalina na visa nange oda muleke boogere muleke alyogere ebyekisimu gwe baba naye totunyumiza sitagana nti osheni gwe bagana okwogera bagende stupid obviously tumwala naza time ani gwe basaamirirako nno bakadama bebasookerako okusaba sente bebapima gwe tomugenda kusonda amasente Sadamani gwenjagala aya magika avaako ekitegeera ekimanyidde no baguze esimu tebategulya kubangenda balemesa kuba baddemu empisa balina okuddamu empisa bwegwereeyo tebayaba bantu biki naye teno lwaki baana abantu bagala kwogera muwendo gwa sente gwe bayinawo kati ne ku simu deno soko lete sente zange ngenda ziwa Big Joe gwe njagala akwate sente kati Big Joe nakwate Franco yono zange ziwa Big Joe gwe mbamu genda mu ogenda muwasene meka ogenda muwasene meka twala 5 Big Joe njagala okamwera wali franka bawo bintu byakweya manota gwe tuli kusonda sente za kuza mulabo Big Joe sisi request franka bawo akutereko Big Joe wano fe twagala Big Joe fasoka nayo nempologoma erikatu Big Joe tuludde na Big Joe byakoze batabera walikeyo kati abawo bati yakola omulimu kati abaho agenda bawo emitwalo 5 zedira mu bitano negera nga teganna sayiningibwa nagale Big Joe gwe tumanya ate tasobola kuba sente z'abafu wadde mu Ledda lwaki si namba Ashley jagambye Henry Muwonge yategeera naye abo abasigadde mu Big Joe yewaffe bakadama abalala tebaagala bakadama batulekere Henry akwasaganye ebyessente nazikwata naziwaayo mulamu gwa kapesa ne gudda bamutwalira wamulamu kakiko lwaki bamutaddeko ate nga bona babadde ku ground basiru tebategeera ate Henry naawe si basiru mumunete zangu ngeno zuwa abaho Big Joe agenda kola temanyi lwaki abakakiko bataddeko Big Joe ate nga bonna babadde bona mu ddwaliro nga bali mu struggle yewe abaana sente baagala ziwa Henry Muwonge babamanyiza ku mufu abaana bali wano sente bagazisindikira Henry Henry gwe tumanyiye taata waffe yatumanyi bakadama abalala batuvuma buvumi temugamba tulikunoonya miliyoni wonna bannange kuba sente tebalina Henry ajja atubule sente mekazi bayinawo then sente zigenda okuwa neyo zigendagenda ku namba ya Henry bakuwa emeka abaako baganya okutuddamu simu tebamanyi gyeri tesonda tebanatuddamu basooke bajjeyo sente batubuulira omuwendo gwe bayinawo then sente zitandika abaana egambye sente zigenda wa Henry Muwonge kati Henry Muwonge ngeri gyali kakiiko yajja okukwata omudidi gwa sente aguwe gigubina okugenda watuufu
Muwonge yategeera yekka bw'ati osomere enamba bafunayo muyaye nyabremera mu nnyo Big Joe ayina experience bafunayo maama ayina experience kumufuwani naye Big Joe ayagala abafu bonna babeera yabeera bukyali fresh okusinga abalala anti agitegeera kyembuuza musooke mulete Henry oba Big Henry kakiiko nga so omuwala Shari abaddeko kuba Shari abye bamubuuza tabyanukula then tutambulire ku line emu ekitegeera tayanukula Ashiri tayina tatu yamye tugenda kola bwe tuti nindako katini tugenda ebintu tugenda bikwata bwe tuti nindako katini sagala munkwate fragmentary deligito tugenda kola bwe tuti tugenda kola bwe tuti ngenda leeta wana akakiiko ke bagamba akali mu nsonga ezo muwulira bulungi bwe ndeeta akakiiko ako katunnyonnyole buli kimu naye njagala nga buli omu olina peni n'olupapula kati akakiiko ako ngenda kajjako buli omu asindike request